Naye malize ku paati ey'okubiri lwali lumu nga esajja naye nga tubadde tuludde okwogera teyankubira na ssimu nti oba nja kuyitako awo ku mulimu yangwako bugwi nga zaali ziweze 2 ez'ekiro genda okulaba ng'omuntu ajja nga mugamba kiki nga muwaniriza nga mubuuza nga mugamba otambudde kiro waliwo obuzibu nga ngamba nina appointment n'omuntu mu kibuga twatezeza kukeera nnyo musinkane naze okulaba bonna ava mu kyalo nze tutuuka leeti ninjagala nsoleko wano ewuwo nkeere ku makya nkole ki mulabe nga mugamba nti nsaba kusulako awo kiba tekirina buzibu nga tekiri kunyiize asuubire nti tolina poliisi nga mugamba tewali buzibu tisoke tugende weebake nga tutambula nga tugenda waka nze navanga ku mulimu nga buli kimu maze okukikola ntuuka ewaka nga bunaababunaabi kwebaka kuba kulya byonna nabikoleranga kuki nga nva ku mulimu nga maze okulya yatuuka ekyeggulo nkimaze nga ngamba tewali buzibu nga emmere agifuna mu woteeri ng'alya nga tugenda ewaka owatuuka nga naaba nga neebaka nga mugamba togenda kunaaba ngamba kisooke kannaabeko ng'anaaba nga mugamba naye nkusaba ekintu kimu tontawaanya oba okunkwatako kubanga nze nakuwa ebintu eby'okunsumbuwa nonteeka mu gundi mu bulaavu ate nga togenda kunjagala nonfunyisa embuto nondekaawo nga togenda kuzirabirira kati sikyayagala bikola ki bintawaanya ngamba sijja kukwatako oba kyosabye naye nga kyembadde njagala nalisabye nawe kimanyi vanira waawooma si ya muntu gobeerawo n'omwesonyiwa nga omuli kumpi nali kusabye nentundulamu nempaako katono nentundulamu siya mwangu w'okwerekereza naye nemugamba nedda tekijja kukola ki tekijja kusoboka naye nga womanyi era yasoobye emikono natandika okunkwatirira kale ng'omuntu gwali obaddeko naye amanyi wakwata pata oluusi ne zisumulukuka okukakana nga vanira akoze eki atundudde nga bukeera ku makya nga mubuuza nti wasuze bulungi nze nasuze bulungi mpozi gwe nakwata ekkubo ng'agenda we yagenda ekyanyamba waayitawo emyezi 2 ensonga zange nga buli mwezi ngulwala neŋŋuma neŋŋamba nga Mukama yantaasizza ku luno saafunye lubuto kati bwe yagenda yalwirawo era ddala akabanga nga oluusi omukubira essimu nti oli bulungi ndi bulungi ng'olwolumu naye kubira oli bulungi ndi bulungi nga tusirika kati wayitawo akabanga akawera natwala emyezi nga 3 takomyewo 4 5 nga essimu oluusi tisibyaliko tagikuba nga nange nakoowa omukubira nensirika neŋŋamba ye nfaaki kansirike munnange nga mbeerawo bwentyo nga nzizeemu okunyirira nga ndabikira ddala bulungi nga ngenda maaso n'emirimu gyange gintambulira bulungi bakasitoma mbafuna nga bajja ne bampagira omwami oyo naawoza emyezi 8 nga simulabako wange nze osanga kati yakita wajjira nembeera kumwekubira essimu nemugamba naye nkubuulire kiri bwekiti ne bwekiti omwami oyo yawayawukana nange bamaze ebbanga bwebiti nga simulaba ndi ku esi bannange gwe ŋŋamba naye wembeera nga kakooli enkutte tansumbuwanga oba teyeevumanga teyejjusanga kubanga nange ndi muntu ate ndi omutonde ate ayina omusaayi kati wasanga nkutte likuba eddala nange nenfunayo omuntu wange tanyiigiranga talowooza nti siina bandaba nange mbalina naye mmanyi nti gyali badde mmuwa ekitiibwa kyera mwekuumidde naye bwatyo bwampisa
yeeyo nange ng'oli amugamba mwanyi kye yaddamu yamugamba tewali buzibu oba afune omuntu omulala akole ki afune sirina buzibu naye oba afune akole ki afune kunze wagambye nti kati olwo omulimu gwange gwe nali nkola omwali kasitoma eyajjirangamu ajja nampagira nanya ku caayi n'agula ku bintu byentunda kumbe si mufumbo teyali mufumbo kati nga muntu twala akabanga ng'olaba omuntu kujja kunywa ku caayi naye ng'omanya omuntu nti akwegwaniza era tabula ogenda okulaba nga ebikolwa bye byakola ng'alabika akwegwaniza olwagiranga nga ŋŋamba naye bannaye nfumba caayi awooma olwo naye ntandisa n'ofumbawo eminwe kyenkya emmere ewooma ogiri owulira ng'olidde n'okkuta n'owoolya eminwe esatu owulira ng'olidde badde nsaba ku kyemisana ntandike okumbalirangako nze nja kulekanga ssente zanjye nga ndya emmere munnange nga tubeerawo awo bwe tutyo nomugamba naye tompadde obuzibu nagamba oba tokiraba bubi nkwegayiridde nsaba busabi seesosola mu mmere ekibeerawo kyonna nkola ki nkirya ntambula nakyo sirina buzibu bwe tofaayo nti ate oba leero nfumbye kitabyagadde nno ekibeerawo kyonna nkirya mwami oyo kamutume waayi nga tutambula bwe tutyo tumalawo emyezi ng'esatu 4 5 bw'oba weetaaga ebibajje eby'omulembe Aisha Najemba Furniture Mart Banda ffe ansa tukola buli kibajje ky'omanyi ng'oggyeko coffin tukola entebe ebitanda emmeeza sideboards TV stands furniture w'amafumbiro nga byonna bikolebwa mu miti egyalagibwa ku Aisha Najemba Furniture Mart Banda okkirizibwa n'okusasula mu kibanja mpola okumanya ebisingawo jangu ku showroom yaffe gaggadde esangibwa Banda opposite n'ekipande kya Nabisunsa Girls oba yogera ne Hajat Aisha ku noti 7 noti 5 nkaga mwemo 94 noti 3 Aisha Najemba Furniture Mart Banda abeesibwa mu nsika ya furniture seesosola mu mmere ekibeerawo kyonna nkola ki nkirya ntambula nakyo sirina buzibu bwe tofaayo nti ate oba leero nfumbye kitabyagadde nno ekibeerawo kyonna nkirya mwami oyo kamutume waayi nga tutambula bwe tutyo tumalawo emyezi ng'esatu 4 5 nga ngamba ekyamazima kankwatulire nkwagala ate sikwagala byakungulu wabula kuva ku ntobo ya mutima gwange enjogerayo enneeyisaayo ebikolwa byo bannange nabisiima dda lwakuba mbadde ntya buli kyokugamba butuufu nkola ki nkwagala munange mugamba waayo ekyokunjagala si kibi kirungi naye nze gw'oyagala ndi mukazi omuzadde ayina abaana abaana bameka 2 balambirira kati munnange ononjagala n'abaana bange n'abasikkalubiriza nga mugamba n'ekyokulala nze saagala musajja mufumbo oba olina mukazi wo oba olina omukyala gw'okwana munaye tutawaana tomala biseera naki nange kwegayiridde bwegayirizi saagala nkusumbuwe tinja kwagala ddayo eri abantu baabo oba obalinayo nongoma sijja kulimba nali mbaddeko mu relationship naye nga abawala bayaaye bannimba bulimbi tewali gwotebenkera naye era essaawa ya leero siina muntu gwenjagala era okkiriza n'onjagala okuba mpadde chance y'amaanyi nentambula naawe olwo nga mugambye abaana bange yatandika okugamba bali mu kigero ki mugamba kigero mwe bali basoma oli awo n'akuleeterayo n'akugamba zino ssente zigende mu baana zino ssente baguyeyo ku bugoye oba onootera ogendayo bakuyeyo ku bugoye obatwalire
kale nga akusikiriza n'ebintu ebyenjawulo. Wamma ne tugenda mu maaso mpola mpola, n'ambuulira, atandika kumbuulira bimukwatako, gy'azaalwa, amannya ge, nga nange mweyanjulira mu butongole. Nga tutandika okukozza emboozi, nga tubeerawo tutambula. Nga bw'ajja n'anywa caayi, bw'ajja ku lanci n'alya, nga ne ssente bw'aba teyazze kulya, afuba nnyo okusindika ssente ku ssimu. Ngamba ezo zikubeeremu, ezo zikubeeremu zikuyambeko. Okitegeera nga abaana bange talinako buzibu, yagenda mu maaso n'obaweerera school fees ngampa, wamma nga tubeerawo bwe tutyo. Naye nga tetunatundula vanira, tukyatambuza olwo nkyetegereza mu muntu. Ojjukira oli yammenya omutima nga saagala kugwa mu nsobi ddala, nga mpulira byantamamu. Naye nga bw'omanyi era ekintu ky'obutonde, ofuna omuntu osikirizibwa oluusi n'ogamba oba onaaba mutuufu. Munnange lumu ngamba naye gwe onyumirwa ki mu bulamu obwo mu biseera by'eby'eddembe? Tonyumirwako ku mizannyo ng'egyo? Nga mugamba si kibi, mizannyo ginnyumirwa kuba obudde bumbula bubuze. Nagamba oba tokina mu buzibu, tujjanga kugendako mu mizannyo tulabeko, oba waliyo mu theatre eyo bazannyi ku Pride Theatre, nga tugenda tulabako, ng'oddayo ewuwo nga nange nzirayo ewange, oba tokina mu buzibu. Namugamba it's okay. Lwali lumu ng'ajja Pride Theatre waliyo omuzannyo, nga ngamba bukyali, namugamba kale nja kwetegeka tujja kgenda tukole ki? Tulabe. Kati bwe twagenda mu kkomawo nga ngamba obudde bumpiseeko, sigenda kusobola kuddayoka. Naye oba tokiraba bubi, badde nsaba nsuleko ewuwo, oba tokitwale bubi. Okuzzaako emabega, oli okali engeri gye namuzaalamu abaana bange, nze saateekawo okomera oba mbulookinga essimu oba muwalame, oluusi ng'olwolumu ennyo mukubira akasimu nti oli bulungi, nti ndi bulungi olw'abaana bange. Naye ng'omutima tegukyaliyo nti tuddaawo nti mwagala. Nga noono buli kimu kati waayi nakimunyonnyola ekigenda mu maaso ng'akimanyi. Kati nga nkuzza ku mboozi bwe twakomawo, ngamba mugaane ntya, nga ndaba tekigenda kusoboka. Nga mugamba yingira. Naye munnaye nzito nkwatako kuba sinnaba mweteefuteefu kugenda naawe muki kutundula kugenda mu relationship ekyakwetegereza, nga nawe onneetegereza nga ngamba tewali buzibu. Ng'alayiranga nga amaka katono muggulu sigenda kukwatako nga tonzikiriza. Nasula mu ngoye zange nga twebaka, obudde nga bukya, waayi nga tankutteeko. Nga ngamba weebali kukuba bakyanga mwasuze bulungi, nti nasuzeeyo munnaawe gwe wasuze otya. Ngamba neyanza nnyo okukuzikiriza okusulako wano, nali mbadde manyi ogenda kugaana. Naye munnange kyansanyusizza, beera bulungi. Yakwata emitwalo 2 ng'agimpa nga ngamba gye gikuyambeko olwaleero. Ng'atambula agenda ku mirimu gye, nga nange ngenda ku mulimu. Nga tutambuza obulamu bwe tutyo, nga twekubira ku busimu, nga gy'oluusi nanywa ku kacaayi, oluusi lwajja n'alya ekyemisana, nga takyatya nga ajja, okitegeera. Naye nga tewali kye twakoze, just mboozi. Okitegeera ekyo Mr. Suzy. Terwala olwo, ng'era wabeerayo omuzannyo. Ko twagenda nga tennafuuka Wonder World ng'eyitibwa Diddy's. Ne twagenda ewali abayimbi n'emizannyo egyo. Ngamba onoogenda nti jangu tugende. Ngamba kale tewali buzibu. Zembelyo Properties and Associates kozesa omukisa gwa November December. Weefuniryo akapoloti ekiwawu ku Mityana Road. Oluvannyuma lwa Kiwawu Phase 1, Phase 2 eri bannange ng'otwala 5/5 ku $3.4 nya kitundu. 5/5 omanyi obunene bwebeerako ng'ogitwala ku ssente ezo. Bannange
Duka Bunnambiro nga bw'olaba ku screen. Dembelio Properties and Associates banayekwesa omukisa guno. Bannange nga nja kukola ogw'okuyigga. Dungu ayize Mukama agabudde, Mukama akikoze. Mukama akikoze bannange. Genda Bunnambiro mu inbox ya Chala Dembelio. Madamu Dembelio mugambe nti wayi bwe mbadde ndabasozi magambye nti olina phase 2 Kiwawu estate nga 5/5 ngitwala ku milioni 3 kitundu milioni 4 bannange edduka. Oyina oyagala ttaka, waliwo obujuuko, waliwo Nsangi, waliwo Wakiso, ku nguudo ez'enjawulo ezifuluma ekibuga. Oyina omukisa okufunawo poloti kw'ozimba amakaago. Oyagala ettaka kwoteeka business nga zi farm, bulimi, oyagala kuteeka maduuka, kuteeka za apartments, oyagala kwebuuza ku nsonga za byapa. Dembelio Properties and Associates bakulindiridde. Ku screen nga bw'olaba ennamba zizo ziri 2. Madam Nancha Beatrice kula Dembelio Properties and Associates. Ngamba onoogenda nti jangu tugende. Gamugamba kale tewali buzibu. Ngira twavaayo leeti budde bugenze. Ngamba naye obudde bungenzeeko. Sijja kusobola kudda waka. Nsaba era nsuleko eyo ewuwo oba tekirina buzibu. Kamugamba naye bannange. Era okomyewo ogwokubiri. Ngamba tofaayo sirina buzibu nze oba tongambye kukwata kusobola. Ndi musajja omutuufu ayagala ebintu eby'emirembe. Omuntu yeesiimidde. Amugamba kale tugende weebake. Ate era eky'omukisa ekyaliwo kwolwo nali mu nsonga zange ez'abakyala. Era teyankwatako nga mugato nkwatako teyankwatako kayeebaka nga bukya. Ng'era nsiibula nga musajja wattu ssente azimpe ez'okukozesa kwolwo. Ng'era ngamba ssente ziizo. Nga ne waba teyazze ssente azisindika ku simu wakiri asindikako omutwalo. Gunyambeko ompise mu lunaku. Nga ntambuza obulamu naye bwe ntyo mpola. Ngamba naye nkubuulire ekintu kino njagala tukifuule ofiiso. Nkooye njagala nkufuule mukyala ayetongodde. Ab'ewaffe bamanye n'ewammwe tukakase ekintu kyaffe tukitwale mu maaso kuba ebikolwa byo binsanyusa. Oli mukazi mukwata mpola ebintu byo byonna byokola binsanyusa. Gamugamba tukiwamu akadde katono ndabe ekiddako. Tujja kitwala mu maaso tofaayo era mugumiikiriza wagumiikiriza. Terwali olwo nga tuddayo mu mizannyo gyaffe. Yali Easter kwolwo enkeera Easter Monday. Ng'akomawo nga twavaayo kiro. Bannaye kakolwa ngamba era agenda kusula. Nsasozi nga nange omuntu mmaze omuteeka mu mutima. Nga mutuufu atebenkeddemu annyingidde. Kwolwo nasula na munnayiti. Wayi n'atundula vanira. Vanira n'amutundula. Kiro ekyo n'asanyuka. Kyali kya ssanyu gy'ali. Nange engeri gye nali tutta akabanga nga tuwoomerwa vanira waffe. Wamma ddala nga essanyu liba liyitirivu. Kati munnange nga ŋŋamba naye nsaba kutwalako ka okuzzaako emabega bazadde be bonna tebaliiwo baafa waayi. Naye ayina ssenga we yamukuza. Ngamba nsaba kutwalako wa ssenga akulabe. Bitandika okulaga ku bantu bange oba tekirina mu buzibu. Watuvaayo naawe ntwaleko ekaawo. Batuwa olunaku nkyale bandabe. Munnange tewali awo nga nkubira ssenga nokweruti njaga kuleetera ku mugenyi wange omulabe maama w'abaana bange gwe nnonze mu bangi wenina okubeera naye mu bulamu gwe tugenda okutambuza obulamu. Nga ssenga asanyuka nga mugamba nga kirungi mbalendiridde n'essanyu.
ampa ssente nga ngenda nsopinga engoye ez'okwambala nga neekolako bulungi wamma nga tugenda nga batwaniriza mu bitiibwa. Twasanga bategese ebyokulya, twalya twanywa, twasulayo olunaku lumu keera nga tukomawo. Ng'agenda ewuwe erina ewuwe nga nange olwo nina ewange tetunnabeera wamu. Nange nga wayitawo ennaku nga tubeera ffenna, olwo nga tetunnabeera ffenna, twasigala tukola ki? Twogera. Kitegeera lumu ng'agamba nno omanyi ndi mulwadde naye nsaba ojja okole ki? Ondabeko obulwadde bukola ki? Obulwadde bunnuma. Nze oli luddawa? Nti nvuddeyo mu ddwaliro ndi wano waka bantaddeko kanula nja kuddayo nfune drip endala. Amugamba kale kanyoke mangu nje nkulabeko. Mubudaabuda ng'era omuntu atandise okuyingiza mu mutima nga muba tufaayo ojja kukola ki? Ojja kuwona. Ng'agenda atereera nga ssuuka. Ngamba ekiriwo njagala kuntwalaka bamanye enfuuka ofiiso nterekewo kinnaaba nakyo kye tuba tugenda nakyo bamale okuntegeera. Tukole n'emikolo gitugatta tubeere ffenna mu butongole. Nange twali busaanyi nga ntegeeza bazadde bange kiriwo oba ngamba tekirina buzibu ate oba oli munnange mwayawukana ate onoobeererawo paka ddi tekirina buzibu kasawa mulawula nagamba wasa tewali buzibu manya fumbirwa tewali buzibu oba ofumbirwa. Tulwala olunaku nga lutuuka nga tugenda waka kuzzaako emabega olunaku lwe twatundula vanira n'olubuto lwe nalufuna. Era nga mugamba munnange nno omanyi wayitawo emyezi nga ndaba sirwala nga mugamba ndabika nafuna olubuto ndi lubuto ye nga nsanyuka nnyo kuba yali talina mwana. Ngamba ekyo kirungi kyeyaŋŋamba kimunanga ye Mukama senga akuwanga mulenzi banaye nnyinza osanyuka mbe ngenda osookerako mwana wa bulenzi. Namugamba twala eri nze njagala ate muwala nga nze njagala mulenzi nga nsanyuka. Kati batuwa olunaku nga tugenda nga batuwoowa mu butongole. Tuvaayo ewaka nga tufuuse mwami na mukyala. Olwo ng'eri aŋŋamba nedda. Lwaki tupangisa ennyumba ebbiri nga tufuuse omuntu omu? Tufuna ennyumba emu. Eri gye nali nsula nondijayo. Tufuna ennyumba etugatta ey'okumpimpi nange mwenfa nensobola okutuuka ku mulimu. Nga tutandika kubeera ffenna nga tutambuza bulamu. Terwali olwo nga n'olubuto terulwayo okukula terukula ludda mabega ludda mu maaso. Lwali lumu okuzaako emabega ndi ku mulimu esi ng'ajja yajja kasoobo ajja mpola mpola. Saamulaba ng'abeerako w'ayimirira kumbe yansanga ndi lubuto ntandise okuvaayo ng'asembera nga ŋŋamba eni oli lubuto nga mugamba Nze Becky Sozi owa Remo Beauty and Wellness Parlour Esseeta. Mu bimu ku bye tukola mwe muli body massage therapy, facial treatments, counseling services. Gw'omwana w'omuwala ovaamu akaswa akabi, gife ebbaawo waffe abakyala, obundula amazzi amakyafu, wazibikira enseke, bw'onookosa gife ebbaawo ono gw'ojja otuweera obujulirwa. Tulina kofi ono alimu ebirungo 6 mu kintu kimu. Gano Dama Coffee 6 in 1. Mulungi eri abalwadde ba sukaali, mulungi eri abalina obubonero bwa kansa, mulungi nnyo eri gwe akakalu kano okuyita mu lunaku. Mu health wellness treatments tulina reflexology sandals, nungi eri abazimba ebigere, bw'olinnya wansi owulira nga afumitibwa mu bigere. Zirelaxinga muscles zo okufumitibwa kuno ne kuggwaawo. Ziyamba omubiri gwo okutambuza omusaayi, ziyamba ku bwongo bwo n'embeerayo eya bulijjo. Buli peesa lyolaba ku ssande eno lirina ekitundu ky'omubiri gwo kwe lituuka buli lw'ojambala. Olwo obujjanjabi ne bukolebwa ku mubiri gwo. Osobola okugigula n'ojambala mu ofiisi yo, awaka, osobola okugyegulira nga ggwe, ogigulira mukaddewo oba jjajja kuba ate abo bagyetaaga nnyo.
Okumanya ebisingawo ku bino byonna kolagana ne Remo Beauty and Wellness Parlour Esseeta ku nnamba ezo eziri ku screen yo for direct calls and WhatsApp. Ng'asembera nga ngamba eni oli lubuto nga mugamba ate gwe tolulaba ndi lubuto nga ngamba lwange nga mugamba lulo okuva ddi nga lulo nga mugamba sagamba nti muvenga ono ngamba tambulamu funa akuwasa nafuna mpasa era ina nyini lubuto nga ngamba tekisoboka nga mwana tekisoboka nga mukatambula omuvire gwe tabangulira n'amaka gange mwami wange ayinza n'okusanga wano si mu bubi naye twayawula naawe okimanyi bwana kati be badugatta ng'addayo tekyamuyisa bulungi ng'addayo ng'abeerako mukwano gwe gwe yagamba nga nange mumanyi nkubira essimu nkakasa eddala olubuto lwange si lwange nga nkubira nga munyumira nga mugamba oyo twayogera buli kimu ne munyumira buli kimu nangamba ntambule ngende mu maaso ye twayawukana kati antanjagaza kyolubuto si lulwe mugamba ng'asigala awo nga takikkiriza naye nga tekituufu kitwayawula munnange tolwalwalonga n'olubuto lugenda mu maaso waayi wange nga mbudaabuda bulungi nga njagala ng'ate n'abaana bange abaagala be nasooka okuzaala kitegeera era eba omulamba leeta netubeerako nabo eno nga takirina mu buzibu nga balabirira bulungi nga sikulu fees azimpa bulungi nga teyeesse wadde nga tubeerawo sawa y'okuzaala ng'etuuka mwamwamba nesigenda kuzaalira eno oba ngenda eka ngamba nedda okiba tekirina mu buzibu genda ewaffe tebamuzaala ewasengaawo gye oba ozaalira omwana wange gye nasobola otuuka amangu obutaliko buko okimanyi obuko nawe tebabwetalatalako bwe batyo naye ate eri nsobola okujja amangu oba bawulayo omwezi nga gumu nga ngenda nantwala ngamba singa onazze agenda kusumulukira eno obulamu nga wewuli katonda ataddemu ekisa kye namugamba tewali buzibu yabeerayo wiiki emu omuntu alina omulimu akola munaye ate kati jjukira naye nyinza okuzaala sikyakola yalina okubeera ng'akola sente nazo tuzeetaaga ng'akomawo wayitawo omwezi gumu olubuto nga terunnuma lwa mwana atuuse okufuluma nasenga wange ebintu byange nali nabitegeka dda ebyatandika okunnuma saamugambirawo nga naye mpulira ebintu byensimba nagenda okulaba binyiyitiranga mugamba ngamba maama waliwulidde dda mugamba senga waliwulidde dda naye nengamba kanjira nendako kugamba bwali bukya kyanga 11 atufuna booda nga tugenda Naggalama gye nazaayira omwana wange oyo omwana okuvaayo nga wa bulenzi nange omwana nga yafaanana ddadi we nga bamukubira essimu alo wangi oli ludda wanti ndi eno nomanye ekiriwo nti maama azadde yakuba enduulu namugamba mwana kimulenzi yakuba enduulu nagamba bannange katonda nga yeebale mwana wa bulenzi namugamba atakufaanana nga amugamba layira senga ng'akuba enduulu waayi ng'asanyuka waayi yasanyuka munnange wayitawo ennaku 2 waayi najja bannange nga yeetika yagula ebintu ya shoppinga naleeta seggwanga y'enkoko eyakula neewola nankulisa omwana nampa zihaaga we bali kunzalira mwana nfuuse taata nange nenampita taata okuzaako emabega waayi wa maaniyu obujozi bwa maaniyu yagenda nabukumula nabuleetera omwana bebi biseera ebyo maaniyu yali yamaanyi
nga gyawagira era ne kakati gyawagira, naye nga yasanyuka atya kutuuka ku mwana. Bannamwana nga nfaanana, bannange n'asanyuka, nanjozaayoza emirundi n'emirundi, webale kumpa kitiibwa kya taata. Bannaye nga musanyufu muzibu, nange wamma ne mpulira ddala nzaalidde omuntu omutuufu. Nze Maggie okuva mu Masis Quality Beddings, tukolera Nansana Mastowa opposite Chebando stage, nga tuli wakati wa Shell petrol station ne Cheap Hardware. Tuli wansi wa Epic Motel. Tuyinawo Domatsi, tuyinawo ekika kino bwe kiti, kino kiba kyesatu kitundu. Then tuyinawo ne kino bwe kiti, kino kiba kyebiri kitundu. Tuyinawo n'ekika bwe kiti, kino kiba kyebiri. Then tuyina ne bukapeti bwaffe buno obw'omukiyigo buba bwesatu tuyambako obutaseerera. Tuyina ne kapeti zaffe eno bweti $7,000. It's a center carpet mu kala za njawulo, kala yonna gy'otugabona kala tuziina. Tuyina ne kino ekika bwe kiti 13. Enamba yaffe eri ne ku WhatsApp eri 0708702198. Njiddamu 0708217998. Naye nga yasanyuka atya kutuuka ku mwana. Bannamwana nga nfaanana, bannange n'asanyuka, nanjozaayoza emirundi n'emirundi, webale kumpa kitiibwa kya taata. Bannaye nga musanyufu muzibu, nange wamma ne mpulira ddala nzaalidde omuntu omutuufu. Okitegeera munnange essanyu eringi lyandaga n'ebintu bye yaleeta, nange ne mmanya nti nzaalidde omuntu akola kiri ayagala. Nange ne mpulira nga essanyu limbugaana wendi, nga mbeerayo. Omwana we yaweza emyezi 3 ngamba nga yajjanga oluvannyuma lwa weeks nga ku weekend ajja n'andabako, lwa mukaaga ajja n'andabako n'addayo ku Sande nga tuleetera ebintu bambi, yandabirira yambudaabuda, saajula mu bwannakawere nga ndabirira bulungi nnyo era saajula. Mwana nga mwagala okufa, nga tubeerawo mu ssanyu eringi ery'ekitalo olw'ekimmemmette. Omwana emyezi 3 tukiraga benseka baatandise okuseka, nga wajja n'amusitulako n'aseka n'awulira essanyu, naye nga tayagala mujja emijoozi gya maaniyo. Essanyu lye yagala kulaba nga omwana we ayambala maaniyo yokka. Bannange nga buli waakula ayongera faanana ddadi we ng'asanyuka, waayi ng'asanyuka. Ejjawera emyezi 3 nga tusiibula singa nga mwakanzirayo ku mulimu munnange ne bakasitoma baleme kuddukira ddala. Ngende nkole nga mwebaza, weebale kumbeererawo, weebale kumbudaabuda, nga mwebaza. Nga tusiibula nga mu lunaku nga nnona nga tudde Kampala, nga tubeerawo ne bebi waffe nga nzira ku mulimu nti bannaye nga wabula wali wagenda kuzaala kuliko omwana nga banjozaayoza abo bakasitoma, nga tubeerawo wamma mu ssanyu nga obufumbo bwaffe bukwajja mu ssanyu ery'ekitalo. Munnange ate omwana akuladde mabega, mwana ng'akula awezezza myaka 2 nga tulire waayi wange tetulina buzibu, tuli mu ssanyu eritagambika, nga tukola emirimu gyaffe. Kwera womanya abafumbo mubeerako bye mwetaaga ne mukuba bajeti zammwe, nga olwo tulina kye twetaaga, nga ngamba omanyi nti ye tusuule ssente zaffe bwe ziti, weziwera bwe ziti tugule ekintu kino kye twetaaga, tituwali buzibu. Nga tutandika kutereka ssente zaffe, jjukira akola nange nkola, nga tutereka ssente zaffe mpola mpola nga tutambuza obufumbo bwaffe, ng'abaana bange basoma abakulu, wamma nga ndi mu ssanyu eritagambika, nga tweyagala. Waayitawo mumeka ng'azaala ng'afuna olubuto olwokubiri. Olwo omukulu awezezza emyaka 2.
gyali giweze. Ng'olwo bwe bagenda babeera babiri. Akapiira oba kaddi ssaawa mmeka ng'ayagala agende n'omwana ne mugamba bannange mwana wange obudde obw'ekiro tajjanga kulaba mupiira ng'agamba nedda nze mbeera naye ate alya kati anywa bulungi ndeka ntambule n'omwana wange nga buli wadde ayagala kubeera na mwana. Munnange ng'omwana ow'okubiri olubuto lujja ngamba nno omanyi labika nafunye olubuto olw'okubiri ngamba tewali buzibu mukyala wange weebale kunfaako weebale kunzaalira weebale kunjagala nga buli ssaawa neebaza nga tutambuza bufumbo waffe wamma mu ssanyu eritagambika nga tubeerawo nga n'abaana bange bamumanyidde abakulu era nga bamuyita taata tabamulina mu buzibu nga bajja ne bawummulako taata nga bambi naye abalaga omukwano nga bafaako ng'ola abaana nga tabalina mu buzibu bwonna nga byetaaga bibawa bulungi wamma nga tutambula nga nange mbeera mu ssanyu eritagambika. Ate olubuto nalwo tulwalwayo nga lujja lukula. Olwo omwana waffe yaweza emyaka 2.5 n'atandika netugenda tumutwala ku ssomero tandika okumanyira essomero kyali kitandise okwogera awo gambo kitandise okwogera tukitwala ku ssomero nga kitandika okumanyira essomero nga ne luno we lukula wayitawo akaseera ng'azaala mwana waffe wakubiri. Katonda kolo yatuwa muwala essanyu limubugaana muzadde n'omuwala nti bannange mulenzi yasooka mulenzi owokubiri muwala bannange Katonda yeewale. Wamma nga obufumbo bwaffe butambulira ddala maidaadi nga we nabibala nga ŋŋamba nsanyuka nga ŋŋamba Katonda akimpadde nafuna omutuufu nange nga wendi ndina essanyu nga tutambula. Munnange waayitawo ekiseera olwo omwana maze omuzaala yali aweza omwaka naye waayo obulwadde gye bwabasaama ne waayi ng'alwala nga tusooka tugenda mu ddwaliro nga bagamba alina typhoid nga bamukuba empiso naye nga buli bamukuba ku mpiso nadda ewaka ng'abeera bubi nnyo kati wali kingi ne ngamba bannange kyekiruma omwami wange kyekiruma waayi nga njijanjaba naye obulwadde nga tebulina gye bugenda. Ngamba bannange nfudde omwami wange abadde ki bannange nga tandika okulabika obubi. Ngamba bannange twekebeza nga omwami wange mulamu teyalina buzibu tebangambako nti omwami wange mulwadde naye kati ng'alabika bubi atandise n'okusiiwuuka ng'omulwadde wa siriimu. Bannange kikikyo nga bamuggyako omusaayi ogw'enjawulo talina siriimu naye nga batugamba typhoid mulimu ne malaria nga abasawo bye batugamba. Mujjanjaba jjukira ndwadde n'omwana tulina olwo babiri waliwo asoma noono ate ne bali abaana be nazookerako wamma ebintu nga bitabukira ddala nga mbeerawo nga sibitegeera ngamba ye Mukama nkoze nkya olwo nkukubidde ssengawe mugambye nga ngamba maama wekiba kiganye muleete ate nange ndabe muleeteko eno tulabe ekyokukola kikyo. Olwo ssente zaffe ze twali tusonda tezivuddeeyo munnange olwo zivuddeyo zigenze ku mulwadde bamututte naggalama eyo omukebera temuli musujja ate nga tebalaba kimuluma nga dokita atugamba bannange mbabuuye mugendeko mu pulaani B kubanza obulwadde omuntu ono bumuluma sibulaba. Wamma nga tuddamu emabega olwo byenfuna bigootaanamu obulwadde butuyingiridde okitegeera munnange obulwadde bukoze ki butuyingiridde olwo munnange okugenda mu pulaani B waliwo okudda ewaka kuba twali tugenze nga tumanyi bagenda muwa kitanda dokita tugamba tusigenda namuwa kitanda nga tuwayo Panado nga nsigenda mukuba mpiso naye mugende mu pulaani B. Kati eri waka wasenga waliwo ekkubo eriisa abantu
waliwo ekkubo eriisa abantu, waliwo akakubo akayitamu abantu, waliyo ebibira wansi eyo, waliyo n'enzizi ng'abantu bakolerayo emirimu egy'enjawulo, nga waliyo abasimayo emisenyu. Kati waliwo omwami yali ayitawo n'amusanga olwo okuzzaako emabega nga n'amalusu mu bulago tegakyayitawo ga mpaka, nga takyalina kyalya wabula nga bamutonyezaayo ttondo okubeerawo, nga bamwasamya bwoti ng'omubiri guvaako n'evvu. Omusajja ng'agamba senga waffe oyo mulongo, ng'amugamba mulongo gundi ng'olabye n'omwana obulwadde, siriimu ng'aluma ng'amuyisizza bubi, ng'amugamba munnange mutabani wange si siriimu, mulwadde bulwazi, bulwadde bumuluma. Ng'amugamba nga ndaba ng'omulwadde, ng'amugamba bulwadde bulwazi, si siriimu ya muluma naye mulwadde bulwazi, bulwadde bwajja ng'obusaaga, ng'amunnyonnyola. Kati olwo nali simunnamutwala wasenga, ekimbuusa ngamba kiki kino kye tuliko n'enkya n'okukya, yagwa ku liita 10 y'amazzi mu nju n'agiteekako omumwa n'agimalamu omulundi gumu. Ne ngamba tofudde Katonda wange kiki kino, era nakumirirawo essimu senga ne munnyonnyola ekiriwo, n'angamba kiki ekibadde, muleete tulabe. Kwe kumutwala Naggalama balabe. Munnange kumbe bazadde b'okufa taata waabwe yali yazaala abaana be abo, naye ab'obulenzi nga bali 2. Kati nga waliwo taata waabwe omukuza, taata waabwe yabafaako nga muto, kumbe naye musajja wa ttumbo yafa ttalo gy'essaali, yamukwata mangu nnyo n'afa. Kumbe naye waliwo yali mutega ate nga wa luganda we, oyo taata waabwe yeegwaniza eby'obugagga bino. Kati yategeera nti azadde bano abaana balenzi bajja mutwalako eby'obusika, nga nabo ayagala bave mu nsi, nga yatandise okukola ebintu by'eddogo. Munnange eddogo gye liri mu nsi ddala kituufu, ebintu gisitaani oyo gyali. Omusajja atunnyonnyola, omusajja nduza erimu olusawosawo, oyo yayita mu luggya n'amugamba nja kujja mbulabe ku makyanga ajja nga akola bintu byawo, ng'amugamba omwana ono aliko sitaani, baamuloga ate kirudde nga kimutambulirako nga temumanyi, kirudde nga kimutambulirako nga temumanyi. Kwaki wankuzaazaako era emabega we yamala okuzaala omwana oyo, gw'oluusi abeera mu nju n'asunguwala n'antunira amaaso amabi. Ne mugamba gwe ate nkukoze eki, n'attuluka amaziga n'akaaba. Ne mugamba kati okaabira ki nga sirina kyekkoze, nga tannyega kigambo kyonna, nga tannyega wadde okuwuuna. N'angamba oba kati ate kiki? Nkeera ennyo nga ngamba munnange omunsi wano wanange simanyi ekintu kinjira bujjizi, simanyi oba mbadde ki, mbwawo omuzimu. Omusajja tugamba omuzimu gwa taata we gwalinga gumulumba, nga gwagala mutuka, naye olw'okuba yali amuzaala nga gumutukako nga gugamba mwana wange muttira ki, nga guddayo eri gye gwawummulira, naye nga buli we guddayo tegufuna mulembe, olw'okuba mbu baali baguteekako eddagala nga limutuma gujje gutta abaana baago. Nange omusajja ng'atujjanjabira mulwadde, omulwadde yali tajja ng'agenda anywayo akatundu k'obuugi, yali tayogera nga akaloboozi katandika okuvaayo eri wansi ng'okawulirira, ng'omala omuwuliriza. Enkeera olwaddako ng'ayongerako ku buugi babadde anywa, nga bafumbayo omune gw'ettooke ng'agulya. Omusajja atujjanjabira omulwadde ng'adda mu nteeko, ng'awonera ddala ng'amuwonya, nga munnange waayasuuka obulwadde. Naye nga musajja wattu avaako vvu, eyali omunene ng'afuuse kantuutu, ng'empala zisiba miguwa okunywera, siba misipi okunywera nga tezikyamutuuka engoye zonna, ng'era buli amulabako agamba siriimu alumya oli n'akatagga. Katubeerawo yagenda ssuuka nga tusiibula nga tuva mu kyalo, nga okudda ng'olwo emirimu gigootaanye, banga ddene, baali batumanyi bonna bakasitoma abalala baapaaluuka dda, nga ebintu nga bigootaana ku lusozi mu ebintu byagootaana.
kati waayitawo akaseera nzizzamu okubambaga nti tukola nga naye ebibyo ebize bakasitoma baagenda waayi musajja muzimbi mwami wange muzimbi munnange nga bigootaanira ddala bakasitoma batumanyi baali batuwa ku mirimu tebakyalabika. Kati olwo waayitawo akaseera jjukira n'ennyumba twali mu mpangise emyezi gyalinnya dda wamma nga tandiroodi waffe teyali mubi nga tumunnyonnyola ate nga naye akiraba nga gamba mujja kugenda mu mpampolampola kasitamu n'afaayo ne mukola ki namusasula nga naffe twekubiriza batubeerawo awo. Kati mu kuvaayo bambisenga yali amutusukaza zimutetenkanya ng'alima ng'abeera n'amatooke ng'abeera n'ensujju etejeemu babiri wabula eddala faamu enero ziwerako ng'atunda. Yatuwaayo $50 ng'agamba mugende mutandikireko nga tuwaako landiroodi nga nange okuzzaawo kapito mpolampola nga tutandikirawo mpolampola naye ng'okuzza bakasitoma si kyangu nga bwekyali kikutteyo nga tubeerawo munnange mpolampola. Kati ate twayinga abaddamu okweyunga KCC gye yava mbu ate ekkubo kwe twali kwe nali nkolera egenda lisenda sima bagenda ligaziya nga bapima nga batutwaliramu nga batuwa warning muveewo bannaye nga tukaba tukoze tutya ate okufuna ekifo ewalala nga kinyonyi nakyo tekirabika. Munnange ng'agamba wano tewakyali pulaani ne bakasitoma tebakyalabika kiri awo tubadde tubeera nga abadde addamu naye era nga tebikyatambula nga tusenguka nga tuvaayo nga tugenda twagenda tadda sayidi z'ey'okazo nga tubeera eyo ng'era omuntu omanyi nti tomanyi kutuulira awo ng'oddamu owambaga ng'onoonya ekyokukola ng'owatanya ng'obulamu naye nga wawatanya tulabe nga tubeerawo naye nga womanyi kati awo we twali tupangisizza waliwo faasi nga ngenda ndaba landiroodi nga tumutuukirira nga tumugamba tubadde tusaba tuteeke wano akayumba tutandike okukolerawo ngamba tekirina buzibu omuntu okutetenkanya kiba kirungi nnyo. Balandiroodi we twali tufuna bambi baali balungi nga tebatubeerera bazibu nga kutuka bamuteekeewo nga wawatanya nange wempatanya nga wanyonya emirimu ne babeera nga abatumanyiramanyira naye nga wamanyi ennugu z'abantu era tezibulamu omulimu ekyalo nga kibeerako ennugu oyo muguleko kino bakulaakulane ababadde baakajja tebibulamu ebyo. Omwana oluusi ebintu bisobola ne bigaana okutambula emmere neeyengererawo ennyanya ne zirundira ku midaala ebintu tebintambulira nga ngamba nkoze eki ate munnange olwokuba nti ebifuna yagootaanamu munaalema kutundula banira era banira muba mulina omutundula nga tesimulaga nga mbeerawo nga mumugumya tujja kuvaayo wayitawo mmeka nga sifunye lubuto lwakusatu ng'olunaali omwana avuddemu ali mu myaka 2 giweze omuwala lubuto lwokusatu lujja ng'omuwala naye atandikwa yawoze 2 kitundu ng'agenda ku ssomero ng'olwo 2 bali mu ssomero nga ntambuza lubuto luno terwalwawo nga nduzaala mwana ow'obulenzi yavaayo ng'era asanyuka bambi teyandaga mbeera yonna ng'era mwana ajja asanyuka nfudde kati taata omuggumivu nzaani alina abaana bange abo ng'asanyuka nga tubeerawo kati olwo waliwo omulamu wange yali yatambula nga yajja kukola Dubai eno abeera atusapootinga bambi naye nga ngamba nga mpa ekirowoozo nga ngamba mukyala nti oli mukazi mukozi ate ebintu tebikyakutambulira bulungi oba bwowaddeyo omuntu nga kutaddemu sente osobola okujja n'okola amugamba sikirambuzi nja kukola ngenda kwogerako ne waayi ndabe oba ye akisimba nja kutambula njije nkole ki nkole sikirina mu buzibu
tudda ku mmeeza emu nga tuteesa ne waayi wange ngamba beera nga tinga weeri ebintu ngaobeera bwa tebikyatambula nnyo birungi tubadde tuteesa bwe tuti ne bwe tuti muna yampadde ekirowoozo kino nange nenkigula ngamba sikirina buzibu waayi yanziramu oba weewaddeyo ng'omutima gukakasa lwewaddeyo genda okole kitegeera sikirina buzibu genda okole oba oyagala okukola genda okole ki weewaddeyo ng'omutima gwemaliridde genda nange ngamba ngeri gyakkiriza olwo omwana ono omuto nga mulinda aweza omwaka gumu n'ekitundu ng'amanyira ku kyayi nga mujja ku bbeere nga wamanyira mpolampola nga wengobako lwagira passport neefuluma nenjijjayo namugamba passport nagijjeeyo nga ne muwala wange mukubira essimu mugamba passport nagifunye namugamba kirungi kati nganfunira ki nganfunira agenti kati agenti oli okumulaba nga tusalire nga tusaba kakadde kamu 8,000 nga tumugamba tetukaweza nga tumwegayirira tujjako akakadde kamu 3,000 nga sente zimusasula mulamu wange nga zimpeereza nga tuzisasulayo naye nga waayitawo ebbanga nga tannaba kunfugira mulimu nga mukubira essimu ngamba guma era bwenaagufuna kuba nnyonya mulungi nja kukola ki assa essimu ngiina naye olwamusasula ssente kuzaako mabega yampita nanjijjako ebifaananyi ne bantwala ne banjjako omusaayi ne bankebera we balina okunkebera nenfuna ebbaluwa z'abasawo awo zinzikiriza okutambula ne tukola buli kimu ekyetaagisa omuntu okutambula n'embeera nabyo kati munnange mba ndi awo ngenda okulaba ku ssimu olwo nno ngenda kuweza mwaka tugoba ku bintu ebyo kwali kugenda kuwera ndaba ku ssimu ndabako visa nga naye ankubira essimu ngamba visa ogirabye nti yafulumye genda air ticket wayitawo ennaku 2 nga naye air ticket yafuluma nga mugamba nno badda nga mugamba nti air ticket yafulumye ntambula lunaku weeruti naye abaana tebagenda kutataganya emirimu n'abaana ngamba omanyi abaana tugenda batwale wa jjajja Makira babeerako eyo owa maama wange anzaala gyali maama naye mukubira ssimu nga muyitiramu ng'akkiriza nga ntwalayo baana batandika okusomera eyo nga naye waayiyo obulamu nga tubeerawo naku tetwalira busa yolaga omulungi teziba kutuuka nga zituuka nga nninnya nga njija kukola nga tubeera twewuliziga ku ssimu nga twogera ne waayi wange ssimu kya wange njagala mwagala sente oluzifuna nga muganga tukoze tutya tukole kino akola omwezi ogusooka bansasula ogwokubiri ogwokusatu nga tuba twogozaganya ekiba kyetaagisizza nti katukoze tutya tukole tuti nga simujjaamu nga waayi wange mwetaaga nga buli kimu tubeera babiri nga tuteesa babiri munnange natambula 2024 omwaka guggwako nakolagana bulungi newaayi naye 2024 watannatuuka kuggwawo gwali mwezi nga gwa musanvu nagenda okulaba waayi wange atandika okukyuka nga siyoli ku ssimu bwembadde mmanyi ng'olwo ku sitatasi alina ekifaananyi kyataddeyo we nalaba ekifaananyi kya muwala simulabangako tamundagangako mu bwe yandaga saamupapira mugamba nti kino ekifaananyi ate ono tumuyita tukyanga nange ngamba mulamu wange sitatasi ya waayi wagirabye nti nagirabye ekifaananyi ekyo okimanyi ono muntu nze simumanyi mu famire yaffe ng'obusungu butuuma nga njijula nga musajja ono ate kati akoze bikijjukira yatandise okundaga byabadde yeeyisa buli muntu nga obadde mulaba nti mukolagana ku ssimu si byaliko ng'oluusi omanyi n'omukubira n'agamba ndi bize nja kuddamu katandise okyuka nga si yooli abadde tamala lunaku nga takubuuziza nga mala ne wiiki nga takunyeze ng'era omuntu akyuka ng'omuntu gw'obadde otambula naye ng'omumanyi ng'akyukira ddala nga ngamba ye musajja wange yabadde kinga n'ekifaananyi kino kintabula
nga kintabulira ddala naye olwava ne ngamba kamugambeko. Kamugamba naye kati ono gwe wataddeyo tumuyita tutya era yaani? Nga ngamba ombuuza ye ngaani ye watandika dde okumbuuza ebibuuzo byo bityo. Bakumpimako nti gwe sayizi yo yokka yentuuka. Mukulu Lusozi Mwonawiro Obusunga wayaŋŋambye bw'atyo. Kyantabula ne mpulira obwongo bwonna bwensira. Jjukira ndi ku mulimu olina bikusitressinga obadde ogumira atandise okuddamu nga waayagala. Munnange nga mpulira obusungu. Ngambako mulamu wange abo ng'amutabukira ng'amugamba naye waali gambye otyo. Waali mugambye bw'otyo gwe mu bintu gye muyiseemu n'okutuuka kati we muli. Kiki ekikusigula? Kiki ekikuwaga? Ng'olwo essimu yange takyayagala kwogera nange nga nange nsirika. Nali mpeereza ssente zange nange saddamu zisiweereza nga ssente nzitereka. Bwe bazimpa nzitereka sikyazisindika nga mbeera nazo. Kitegeera nga ntandika n'ozitereza mulamu wange oyo okuba muntu mulungi nnyo. Mulamu wange oyo omwagala nnyo bambi Mukama amunkuumiramu byasinga okwagala. Ambeereddewo nnyo. Munnange ng'aŋŋamba mulamu wange ng'aŋŋumya ng'aŋŋamba omanyi tufaayo eyo si yenkomerero. Tumuteekeko 2. Nga tutambula. Nga mbeera ne mulamu wange bwe nasigaza okwogera kati ku baana be twasoma nabo okukuzayo ku ssomero ku Maria Goreti. Tubadde tumaze ebbanga ppanvu nga tetwewuliza buli omu yakwata lirye. Kati mu mwaka gwaffe abaana be twatandika nabo beesiwano batandikawo guruupu. Bajja banyoonya ku baana be baali nabo kontakiti zaabwe ne bagwira ne ku yange ne bagifuna. Ne bagira ne ya ku yange nga bagifuna munnange. Kati nga tujja tutambula tubakuŋŋaanya nga abaana bawera nga beemiitingako nti munnange tulina miitingi twagala okwesisinkanako twerabe ebbanga ddene nga bamiitinga abali eyo nga beemiitinga abali mu nsi abali mu Uganda nga beemiitinga nga beerabako. Kati mu bwe bajja abaana nga bagamba buli anaalinayo omukwano gwe nga yali yagadde okujoyininga gurupu yaffe amuleeta gye naye nga balina mikwano gyabwe babasembeza bagenda nabo abaagala okujoyininga gurupu. Nga bagenda nga beemiitinga nga babituweereza ebibadde mu lukiiko babadde boogeddeko nga bateesa ebivuddeyo nga babituweereza ku social media nga babituweereza ku WhatsApp nga babituweereza nga tutambula mu gurupu yaffe nga batandikawo kashirawundi soke tugattemu abo. Olwo mwezi gwali gwa 2 munnange gurupu yaffe tutambudde rawundi eziwera kati. Badde ekyatambula bulungi tetunagifuna muzibu. Kati nga bateekawo ekiteeso nti bannange nga tuli ku gurupu omukutu gwaffe utabowa. Tufuuke mwami na mukyala buli omu alonde gw'ayagala okubeera mukyala oba omwami we. Buli omu ajja alonda. Omwajjira omwami kamutuumejje. Omwami nga nnonda. Ngamba nze ye mukyala wange. Ng'omukutu gubeerawo nga bwe bw'obuuza ku bannange bamembers mwasomutya kano kensuso nkabuuzaamu omwami wange mukyala bannaye kwagala nnyo osotya nga bya gurupu. Nga tukyatinga bya gurupu tambuza mukutu gulome okuguwa gunyume ng'owaana omwagalwawo ku gurupu nga bwe mumanyi ebyokusaagasaaga nga tubeerako mpolampola bwe tutyo. Kirwali bisa omwami ng'ajja ennamba yange eri ku gurupu ng'agifuna agenda okuva kukona nali nyagirise ku charging nvuddeyo waggulu gyendadde maliriza emirimu gyange nasabako audio. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ntegeedde nti gundi ne gundi nadde nsaba kubuuzaako naye njagala n'ensonga gye njagala twogeremu oba tekwise bubi oba tekitutte bubi njagala ompe ku matu gompulirize kyenteesa munnange. Nga mugamba tewali buzibu teesa njajja obuliriza era weneeba esobose ejjiddamu
nakuddamu we neeba yeesi nti ebeeyayo si weba nno okuddemu nno nangamba ze mutuufu sikumanyi nawe tondabangako bwirago zivoisiyo naye mubutuufu omanyi omutima gwange bagutwalira ddala mba ku bino ebyagurupu byetulimu omutima guwambye mutuufu njagala okubeera naawe ebyaddala ebya siriyasi ebitali byakusaaka jjukira omwami yammenya omutima naye olwo omutima agumenye tegunnatereera tegunnadda mu nteeko ate eno tubeera eno mu nsi z'abaana abantu bawalabbo onyumirwa nnyo omuntu akubeesabeesa n'akuggyako stress biri ebirowoozo n'akuzza mu muudu kale n'obeera awo olina omuntu akubuzaabuza amugamba munnaye kankirowoozeeko nga mugamba naye kati gwe omufumbo munnange ekintu ky'oŋŋambye ekyo naakisobola toli mufumbo ng'aŋŋamba well and good kirungi n'okibuuza ndi mufumbo kannyinnyonnyola bimukwatako ebizibu byasanze ebyayisemu byonna nga nange munnyonnyola bintu byange tandika okitambuza mpola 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 talina lunaku lwaziba nga tambuzizza akireera asuulayo ka audio oli bulungi nti ndi bulungi ate gwe tutandika okiteera ddala nno ku level tutambuza kuba gwali mwezi lwakusatu n'olwaleero okulaba nga tukyayogera tubadde tukitadde ku level endala nga ddala kifuuse siriyasi ng'ayagala kuntongoza nzireyo akole enteekateeka ng'egenda mu maaso annyanjule mu bakadde bange fuuka omukyalo oweeka kati tebwabadde mu wiiki esembayo tuyingire guno omwezi gugenda okuggwako nabadde ndi awo njukira waayi namusiriikirira nange mbadde sikyamunyega nga yantabula munnange nga yaŋŋamba sinze gwe bamupimako nze kamutuuka nampeereza ka audio nentolera salaamu eno oli bulungi nti ndi bulungi munnange nsaba kunsonyiwa byonna ebibaddewo siiri siriyasi oyo omuwala gwe walaba simwagalangako simumanyi wabula nange nina gurupu kwe namusanga gye najoyininga ne musanga tutandika okwogera n'abeera nga nziba omutima n'atwala omutima gwange kwe kumuteeka ku status naye simumanyi era simulabangako nsaba kunsonyiwa gwe mama w'abaana bange gwantegeera buli kimu wambeereddemu buli kimu komyawo omutima gwe gye ndi ono gwonna weefunye ku gurupu yaffe gye twatandikawo ba obi ne ba ogi abadde antutte ebirowoozo atandise okunziba ebirowoozo era twogera n'essaawa ya leero nga twogerera ddala bulungi era nga tutandise okuteekateeka ku bulamu obw'omu maaso tugenda butambuza butya ekintu nga tukitadde ku level eya waggulu kibadde kitandise ddala okutambulira ddala ku level eya waggulu kati ono naye waakomeddewo yeetonda asaba kumusonyiwa era yasindise ne sisita we n'aweereza audio kuno nga mwetonderako musonyiwe kasaawa ate tebannatambula n'oli omuwala gwe nalaba ku chaati ku status asaba musonyiwe tugende mu maaso noki n'obufumbo bwaffe tukuze abaana baffe mu mbeera ennungi naye nga noono gye tubadde tugenze mu maaso ekintu tukitwala ku level eya waggulu kati mensasozi nensobedde wensabira ku buyambi ne ku magezi gonna oba n'abatuwuliriza bonna abalaba mumpa ku magezi nkoze ntya ono gye ngenda mwatulira ntya nti ate kati nkukyaye kale bityansobedde ndi awo tagenda kumpita omufuusa omulimba atamanyi kyenjagala naye nga ye gye mbadde tukyatinga bukyatinzi simulabangako simusisinkanangako yakibadde ng'oluusi yali ansabye timunange mpulira ddoboozi nkiraba kukubira ku video call just kale nga ndabidde ku ssimu naye simusembererangako face by face no tubadde twogerera ku ssimu kuno nsaba ku magezi gammwe n'ekirala neebuuza nzirawo neneebuuza ne ŋŋamba ono omuwala oli yamukyayidde ddala waayi oba ayagala ate enzireyo mabega ate nga n'oli akyamwagala kale we binsoberedde awo mwansaba ku magezi mu nnyambe n'asanyuka era n'atwala kye muba muŋŋambye n'akiteeka mu birowoozo byange n'entambula nakyo nesikiyisizza mu maaso. Nzikiriza nti sisita omutegedde bulungi okufiira ddala mu kitundu kye ekyasoose ekya story ye okutuuka wano waamaliddeyo love story ye. Mu bufunze obw'ekitalo sisita njala okusooka okusigira ekifaananyi eky'omwami ono owookubiri ye Y kuba twasooka ne tubeera ne S then Y came in kati owookusatu yono ow'omu WhatsApp group.
waliwo abantu abeerabira ebintu ebimu ne balowooza nti oba naffe tubyerabidde nga bwe balowooza nti tubyerabidde. Omuntu okukugamba nti ombuuza ngaani gwe mu galanda gwonsalirawo, waliwo ebintu omuntu byayinza okwogera newankubadde oyinza banga obadde omuwa ekitiibwa ne bikusigira ekifaananyi nti oba oliawo kirabika ekitiibwa oli mu kukiwa muntu mukyamu, essuubi lyo lirina mu muntu mukyamu. Tuze tutambula ffembi, tulina omwana asukka mu omu, tutambudde ebbanga, ndowooza tuli ku mulamwa gwe gumu. Kakati tugenda okubitunulira ebintu ng'obufumbo bw'empita obufumbo buli paralelo, omu akutte eno nono akutte eno, ne tusiga ekifaananyi ky'okuba nti tutambulira wamu. Kakati yo reality neetukakasa nti abange newankubadde nga mwegamba mwesuubiza nti mutambulira wamu, ne ku ground bino byebiriwo olaba bwe kaabikkuka. Kakati omuntu oyo bw'akomawo mu bulamu bwo ng'alaga nti kati ate akulinamu nnyo essuubi, kikonfusinga era ne weebuuza nti ddala ku luno lwataddemu kuva mu bulamu bwange kuddamu kummanyiira bw'atyo kumpisaamu maaso nga nkuba abantu abala, kubanga afunye omuntu omulala yamubba omutima gwe, bwe yagubba yali yagutereseewa, gwali awo nga guli open, bagwanise nga bijanjaalo babinyeebwa mwanyi. Waliwo ebintu omuntu byayinza okwogera nga olumu twetaaga bwetaazi kugamba nti omanyi byansobako, nali nvudde ku mulamwa ne kakati nkomyo. Kati ate oli yanziba omutima mu WhatsApp group. Waliwo ebintu nga waliwo oli okwogera kwe okwokwetoloola, ali awo ensobi alina engeri gyagibikka, bwe bumu okubonera obulaga nti bigenda kuddamu bikulu, amazzi gakulukutire gye gaali gakulukutidde. Okwetonda kwe kuli awo tekuli kiriya. Kivula ndowooza kyeyava ateekako ne sister we omulamu wo nga olaba kiyinza okuba nga tekimala. Kale nno oyo naye akyalira ensonga ez'okwetegereza nnyingi. Oteekwa okudda ku ground n'obaako engeri gy'omwekkaanya okugeraageranya n'ebyo bye wawulira n'ebyo byakuyisizaamu kw'ebitonotono oba ebingi, n'okola okusalawo okwenkomeredde. Ono omuntu gwe tusanze mu WhatsApp group gwe tutannaba kusisinkana physically, ebyo byakugamba by'owulira ng'otya okumuluuzinga, otya okukulaba nti wali muyaaye, better a relationship oba ekintu ekiwunzise bwe kityo mu early stages than okutwala omuntu ebbanga n'akuyiwa oba n'omuyiwa. So siraba waawo kyoyinza kwejjusa okutuuka okugamba nti owulira ng'oba guilty. Olumu okubeera royo abaana ab'obuwala n'abalenzi abamu waliwo okutakola makulu. Kakati temulina kyamaanyi kye mwatuuseeko. Ono tolina nnyo woogamba nti ono kati muntu mumenye omutima, kubanga nebyanyini byakugamba mulimu zi voice note, oli bunaayira naye ali bunaayira, eyo gye mwogerera ne mubanga abasiga ekifaananyi ekyokuba nti muli ku page emu, tomanyi oba mufumbo, kubanga ebyo nabyo biri very common. Ogenda okutuuka ewano oyo Bulls yali abala busente bwo, yali abalandika akwaneyo ko ku muzungu ngamba yalinnya kunyonya, nti buli alinnya kunyonyi e Uganda olaba afuuse muzungu. Abakazi ba Uganda okumukubako omukazi ng'omukazi yalinnya nyoli ali ku mawanga. Agamba banne nti bannange leero luno nfudde, abalowooza kaweddemu. Kale nno oyo naye tetunnaba kumwesiga mu nsonga eno. Kati mu bimu ku byentunuulira wazaala abaana ewa S then Y, kati oba oli awo bw'oba togenderedde kyangu nnyo okuddamu n'ofuna olubuto immediately ng'osisinkanyani, kubanga jjukira engeri gye wafuna olubuto mu Y y'engeri y'emu gy'oyinza okufuna olubuto mu this WhatsApp guy. Okakananga relationship etali ngenderere nayo eri awo etandise ne tubeera mu sengavuddemu nga zeemu, sengavudde nga zeemu. My advice to you right now yalibadde tetunuulira nnyo basajja mu kutuuka ku mutendero gw'okwekomitinga ennyo obeere serious into a relationship. You can see men but not sleeping around with everyone. Have friends, have male friends. Bwe kiba kiwubalo nga kyekikutawaanya ekyo tulepuke nakyo mu ngeri bwetyo. Naye njala kutegeeza bw'ona oyagala osanyusa omutima gwo, osanyusa omubiri gwo, byo bijja kusanyuka. Naye nga ggwe omuntu ojja kubeera mu kukosebwa, ozaale abaana nga bagenda bawera. Abaana okuwera mu bataata ab'enjawulo tewaliwo ya kiplaninga, n'ebiri engeri gye bigwawo ng'olinga atategedde byonga okugwawo bimaze okugwawo. So mu nsonga eno okugenda ku kyewali oyagala kubaako obulamu bw'okyusa, simanyi ekyo kituuseewa. Kakati olina abaana abava mu bika ebibiri. Abaana bano beetaaga okutunuulira, obeeko w'osobola okugamba nti abaaye wano wendi, nsobola okulya, nsobola okwebeezaawo ekitono. Bataata b'abaana baba balina kye bakoze, good. Bwe baba tebalina kye bakoze, era nga mmanya nti nze maama nze taata mu baana bange nga ndippuka nabo. Omusajja w'omu WhatsApp
omulamwa gwe bwe nkugamba okunoonya omulamwa gwe n'ogufuna gwe bayita omulamwa mbanga akugambye nti genda okwata empeke ya genda mu musenyu ogwo gulaba gubayiyaawo nsuddemu empeke yange eyakalo nsaba oginzigiremu nkiddemu okitegere bulungi waliwo ekika ky'abasajja waliwo abantu naddala ku mulembe guno ng'engeri ensi gyefuuse enzibu abantu gye bafuusa abayaaye abeerowoozaako abasiga ekifaananyi ky'okubeera straight nga bali zigizaga abasiga ekifaananyi ky'okubeera ab'obuvunaanyizibwa nga bali opposite yakyo kizibu okusesenkana omuntu ng'oli bule nga ye ali bweya kizibu byetaaga mpola olaba gwe watambula naye akabanga kati laba bwe yeeyisa n'omwekanga ng'alina ebifaananyi ku whatsapp ku status ku DP n'ogamba ne omuntu ono yandowoozezzaako bwe yali agenda okukola decisions ng'ezo ng'ateekayo ekifaananyi yali amanyi togenda kukiraba did you come in his mind kakati abantu abamu bwe batyo bafuusa abazibu ab'obuvunaanyizibwa ab'omulamwa okukugamba nti wuuyo mu nsongereko tekyawukana n'oli gwe bagambye nti nasudde empeke yange eyakalo nsaba oginnoonyezeeko n'omubuuza olowooza wagisudde wa n'agamba nti nagisudde ku musenyu wali we tuwabadde ng'ogenda kunoonya a seed of kalo empeke yakalo ng'ogenda kuginoonya mu trip y'omusenyu wali sinotraka gwe yayiye okulira na site kale ono naye omulamwa gwe mutono omulamwa gwa taata w'abaana wayi nagwo mutonotono gwakwekenneenya ayinza obigattagattamu abawala abalinnye ku nnyonyi ne bakuba ku byeyo abasajja ekyaddondo balina engeri gye balaba ng'eyo certificate wa upgrading nga wayongerako abasinga awo baggweramu bw'aba ng'alina awo alowooza nti kakati olinawo we muyinza okutandikira yeeyiza eby'Uganda obimanyi agamba nti kati ono ayinza nga yasevinzeeyo obukadde bwe nga 10 bukadde 2 3 4 5 tutandikira okwo nze mwami tujja kuteesa tulabe bwe tutetenkanye ensimbi zaffe kaŋŋonde naye ng'olowooza okugonda agonze kale mu nsonga eno nze ndowooza nti abaaba omwami w'omukulu mu kiseera kino boyfriend ajja okukuyita bebbi akumaleko ekiwubaalo bamuyita bongo pesa falanga oba anaabakwaca oba eneera baddiramu oba pawundi oba dola oba korona njagala kukakasa nti kati oyo alina okubeera omwami w'omukulu mu kiseera kino oyo bw'akuganza muwe obudde mugende ku buddeeti obw'enjawulo n'omwami gwe bayita ssente mu nsonga eno olw'obuvunaanyizibwa bw'otuna gy'ovudde weetaaga okutereera otandika okulowooza ebintu ng'oli soba si byakucamusa bucamusa ng'okkiriza muntu lwakiwubaalo si buli omuntu yakwalifayinga okujja akumaleko ekiwubaalo kati nga tudiringa n'ekizibu kiwubaalo tewali muntu kubanga njala kukakasa ono omusajja ono ow'omu WhatsApp group yasanga oli awo toliiko nnyonnyonnyo agamba n'owo eri abuzizza omuli okusinza ku byali bibaddewo wa muting naye nga muting kati ono n'akozesa gap eyo so you end up giving audience to that person not for his qualities or what but kubanga alina ka portion akatono kakukavalingirako ak'ekiwubaalo kubanga abikkawaawo n'olowooza nti ekyo kimuqualifying so okubeera omuntu gwe w'omutima ojje mutambuze ekintu go slow your true man the true person kubana abantu abasatu ababiri ese tujja mwogera kubana ababiri ate omukulu tomwogeddeko kubayita ssente oyo omulenzi mwagale oyo omulenzi mubiibiyite munaaze ebigere muwe buli kimu kye yeetaaga oyo kubanga tumwetaaga nnyo mu kiseera kino tubeeko weetutuuka kakati tutandika okulowooza nga tuli right nga tuli soba nsaba mukama akuyambe si byangu naye nkugamba linnya speed governor bw'otaalinnya speed governor ekijja okuvaamu tojja kukyagala omulungi katonda ajjudde ekisa n'okusaasira saasira ffe abalina emirimu egitatuukiridde tutambulira mu bubi mu ngeri zonna za butali butuukirivu naye twebaza ekisa kyo ekya Yesu Kristo ng'omutanga eri ebibi byaffe era tukkirize mwoyo yekka tukuze okusaba kwaffe kukkirizibwe mu maaso go weebale kubanga owulidde okusaba kwaffe katonda ffe waliwo okusoomoozebwa okusanga abaana b'abantu tusisinkana abantu mu bulamu abaleka nga baamulamwa along the way omuntu naakukyukira n'ogamba ddala gwe twatula ku mmeeza n'olaga nti oyagala tutambule bwe tuti n'onteeka mu lugendo lwe nali seetegekedde naye nkwesiga atondeka mu lugendo abantu bwe batyo bangu baakuva mu nsobi nga badda mu nsobi niwo tabaawo kuwummula katonda waffe basinkane obanyige ebiwundu eby'omutima ebyo abaana b'abantu bye babaleetako obawe okukkakkana obawe emirembe ensi gyetasobola kugaba emirembe egitava mu bakazi emirembe egitava mu basajja naye emirembe egiva mu gwe katonda ow'ekisa
obawo okukkakkana, okugumiikiriza, okwetegereza, okukwata empola, okutunuulira eby'ensonga, okukyamuka, okubakulembera, okukomeko Katonda waffe. Tukwebaza olw'abo abalina relationship ezitambula obulungi. Obumulumulu tebuggwaawo, naye waliwo era ng'oziraba nti nga bwe tuli mu nsi ey'ekibi n'ezirina akalembereza. Tambula naffe ne bulijjo eri abanoonya ababeezi, abagalangatana n'abo be balina nga bibasobedde agamba oba ono nasoba busobi n'entomera ddebe. Ye alaba mu kusooka nga yasisinkana muntu, naye omuntu olwaleero amutabukidde, amufuukidde omuyaayo, afuuse gunju, afuuse ensomba byuma, n'agamba kiki kino. Bwe baba ng'abo si be babeezi Katonda ffe be wategeka, abaddu bo n'abazaana baabo, kola kyonna okutaasa abantu abo. Obulungi bwo n'ekisa kyo kabyongere okubeera naffe, bubeerere ddala eri abo abayaayaana okufuna ababeezi. Bateeketeeke ng'obasisinkanya abo ababagwana, naye nga bo bennyini bakwalifayinga okulondebwa, nga bakwalifayinga okufumbirwa, tuleme kubanga tunoonya batuufu nga ffe tetuli batuufu. Ekisa kyo kitumala leero ne bulijjo mu Kristo Yesu Mukama waffe tusabye ndi ose amen.